Lwaki mu ngalo zo mulimu amaanyi n'obuyinza? Waleme kubeerawo omuntu yenna asobola okuyimirira mu maaso go, oba waleme kubeerawo omulabi yenna asobola okuyimirira mu maaso go. Agamba Mukama, mu ngalo zo mwe muli amaanyi n'obuyinza. Tewaliwo kintu kyonna ekisobola okuyimirira mu maaso gange Mukama. Tewali ekisobola okuyimirira mu maaso g'amaanyi go. Olina obuyinza agasobola obuyinza obumenya, olina obuyinza obusikukulula, olina obuyinza mu ngalo zo Mukama. Ng'ali mu maaso ga Mukama atidde n'agamba toweetuka mulokole. Haleluya. Naye n'ayimirira mu maaso ga Mukama n'agamba nti Mukama gw'olina obuyinza, Mukama gw'olina amaanyi, olina amaanyi agasitula, olina amaanyi agawonya, olina amaanyi agalongoosa, olina amaanyi agakola ebinene, olina obuyinza okukola buli kintu kyonna. Jehoshafati ng'agudde mu maaso ga Mukama. Naye jjukira abalabe bamutiisizza, naye bino byonna abyogera mu maaso g'ani? Ga Katonda. Lwaki abyogera? Ayagala Katonda mu maanyi ge aleete obuwanguzi eri obulamu bwe.